Emma jebaliko mwami, Emma jebaliko. Obulamu bugamba ki? Tweyanziza nnyo tweyanze ng'empeerezaayo. Amannya gange nze bwayiga Juliet. Omwami oyo ng'alabye, mwami Frank amumanyi nno. Twabeeranga naye emmengo nga asikaali, nga waliwo galagi gy'akolamu. Nga asikaali naye ng'era muntu w'abakyala nnyo. Naye yalaba bambi Katonda yamusaasira ne batamutta abakyala abo. Kati mu galagi ne bamugobamu ne yeeyongerayo. Yali musirikale okusooka oba? Nibimulemera nadda mu byakukuuma mugundi magalagi weegatyo kati awaffe ne bamuleeta ng'akuuma galagi. Ng'era muntu w'abakyala. Naye n'alemererwa naddayo ewaabwe eyo. Kyanneewuunyisizza nnyo okulaba ng'abakyala abadde baagalamu malawo ssebo. Kale ebintu si byangu abakyala twebeerere mutuyiga okukola. Mulongo wasuza otya ssebo ogamba otya gye bala emirimu bwe bali kuweereza. Kansula ekyoyo oli bulungi. Iye bali kuyingira mwaka mpya. Amaka gye tuli akantu nkalabye leeti. Byankute kutemuko ate nyinamuko ssenyiga. Naye nga nkalabye. Weebale tuyigiriza. Anabawala balalu. Nze ngaze. Balaba nga abalalu. Bagoba byanfuna. Bakole. Bakole. Tayi kisinga kunyuma nga olye ssente gye weekoledde. Ogirya na mutima gumu. Tebaako pisto. Tebaako ki. Owange be bantu baffe. Abajja n'abajja. Kale mulongo siba bulungi bali kuweereza. Naye nga emu ogamba otya bambi. Nsuubira oli fayini. Oba oli fayini kirungi. Nange gye ndi ndi fayini. Kansuubira n'abalala bali bulungi. Mwenna muli bulungi. Kama mulungi. Nange emu otutandikidde mu maanyi. Naye bano abawala bangi. Sirabangako bawala basiru nga bano. Sibavumye naye kye nnina okuwugira. Batyo oba abayaaye kyokka nabo bennyini bayaaye ate abayaaye abasiru. Kubanga waliwo we bagambye. Bababuuzizza lwaki temufumbira abasajja abavubuka ab'emyaka gyammwe. Ne bagamba abayaaye naye nabo bennyini ate nga bali ku byakiyaaye. Nze wulira okuvumiriza sayidi ne sayidi we kubeera. Abasajja bagamba abakazi bayaaye n'abakazi bagamba abasajja bayaaye. Kaakati awo mukama yamanyi naye abawala basiru nnyo. Kati baali balowooza nti omukadde oyo balowooza omukadde bagenda kumala gamubba mbuwa ate balaze omululu ne bayitawo. Ebyapa biri ludda omusajja ne watuuza bayita emmese z'omu nnyumba ebizigu mu butuufu bazigu naye nga kye mbuuza nti balowooza oyo omuntu alina ebyapa ebyo asobola okumala gabireeta n'abibawanga bo obusiru bwe bibatumye nti bamukubira essimu dayirekiti bamugambe nti ebyapa bo bye babyagala naye n'abireeta n'abibawa ate kye baakola eky'obusiru kwe kugaana zaala. Omusajja bandimusibye olubuto bakaana kamukamu ne bamanya ebyobugagga otubitaayiza tulina we tutandikira okulwajana naye baagaana okuzaala. Kati awo ne baba bakika nga n'omusajja afudde bababuuza ebyapa baagala byaki n'ebyobugagga baagala byaki nga tebalinaawo na mwana buli omu. So omuntu omubbi omugezi bandibadde bagamba omusajja ono tumufunemu buli omu olubuto olumulumu. Tujja kwekwasizanga ku baana. Kitegeera. Naye ebisiru. Naye mwekyo. Abakyala bannange tuyiga okukola. Banaye tuyiga okukola. Twagale nnyo okukola. Wakati abaana abawala abato. Bali mu byakisiru. Tebaagala kukola bawoza kubba. Balina bye babala. Kyokka nabo bettira future. Hano abagenzi n'obabuuza mbu kati. Bazadde bamwe bakimanyi iye bakimanyi. Nabo baabaleka iye baatuleka twabagamba tulina bye tubala. Enkuza y'abaana embi. Omwana waba omukuziza ng'omutendese ndi omuntu alina okuba omukozi. Wadde ofumbiddwa oli wa musajja wo naye olina okuba omukozi ate nga n'omusajja bw'omuwa ekitiibwa.
Siganti olw'okuba okola omusajja atalina muwa kitiibwa. Olina omuwa ekitiibwa on'omulimu omulimu gwo n'oguwa ekitiibwa. N'osobola okuba obulungi n'oteegomba ebyo bintu bikolerere. Bamanyi bameka abali emabega abatunuulidde ebintu ebyo. Mami ekisajja kikanyakulajja n'abaana bange ate wano waliwo abaana ndabye nga baagala nakumutta. Amange! Aha! Amange! Emma, ngenda kutuweereza naye maama. Abantu tuyiga okukola, twagala ennyo okukola. Kubanga buli lw'oba ng'okola, ate n'ebyokola obyagala, toyinza kubeeramu eyo endowooza ya kitumbaavu. Tosobola. Anti obulo okimanyi nti essaawa yonna ojja kufuna ssente, osobola okufuna ebyo by'oyagala eby'obugagga. Bannaye eby'obugagga bimazeemu nnyo abaana abato, ne batamanya omuntu abikoze atya. Bannange! Naye n'enkuza. Naye Emma, nze juli, naye. Abawala abo nze mbasaasidde. Kubanga ab'ekika bagenda okugobaganya abo. N'obudde bwabwe bwe bamaze balabe nga tebabufunyeemu wadde eddakiika. Kubanga ne bwe mba nze wa kika. Si mulimu gyenkubira ebyo eby'ekisiru. Kadolo mbwe byapa mbireete mbibawe. Siya. Kale banne. Wasuze otya Emma? Kansubire wasuze bulungi. Emma, wambitasafu awash. Weebale kuweereza. Emma, olaba abaana bano beebeereremu. Abaana abawala bano bali mu myaka gyange. This is my age. Bali mu myaka gyange mwennyini. Naye beebeereremu. Bajje kw'ebyokwesiba ku basajja. Kwesiba ku basajja temuli. Kugamba nti ogenda kubba ebintu by'omuntu bye yatuyanidde. Ekyo tekirina mulamwa, tekirina makulu Emma, okiraba? Tekirina future. Ebyo bagamba nti bagenda kubba, tekisoboka kubba bintu bya musajja. Nze kye mbagamba kiri kimu nti bali mu myaka gyange, nabo basobola kwekolerera. Ebyo byonna bye balaba omusajja ng'alina ne babyetuusaako. Kubanga kati nze nganze, ebyo omusajja byalina, biraba birabi, just nange biraba bulabi nga bintu bitaliimu n'amakulu. Biraba ng'ebitaliimu n'amakulu. Kubanga mu byalina tewali kye siina, in my agement. Kati nabo batandika okwekolera, batandika okutuuyana, ebyo bintu kubifuna, kyetaaga nti okole emyaka gyo gy'obulamu gyonna. Just kinene nnyo giba myaka ebiri ku esatu oba obifunye Emma. Kati bino byaba n'abaana bali kugamba nti batekewo obulamu, oli azanyire ku bulamu bwabwe, oba mulamu oba mulwadde, bo tibafuddeeyo baagala bya bugagga. Ekyo Emma kigenda abasuula mu matiga ate bayinza kusiibibwa. Naku bintu bitaliimu, ebyo bintu tibiriimu makulu, tibiriimu mulamwa. Batandika okuyiiya embeera, batandika okukola, bapampane, bagenda kufuna buli kye beetaaga mu nsi ya Mukama wano. Nga wasazeewo okupampana, nga wasazeewo okukola Emma buli kimu okyetuusaako. Nze mbakubiriza, bavemu ebyombo, bayisiba ku musajja abawe ebyapa. Bwe babaagala bagambe bajje ne wange bafune ebyapa, nze njabawa ekyapa ekyange. Kubanga balinga abagala eby'obwereere, naye bayige okwekolerera. Nze Emma olaba, ebyo bye baaliko nti bayisibe ne ku musajja mbalaba nga bali mu kazanyo ak'ekisiru akatalimu n'amagezi. Bonna tibalina n'amagezi actually, Omusajja ogenda amubba otya ng'alina abaana be, n'omusajja naye mugezi ababuulira ebigambo mu ngero ng'akimanyi ndi bajja amubba. Emma, abaana abo beebeereremu babeeremu. Hello, bana assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Abe mukwano muli mutya? Kansubire muli bulungi. Mr. Manuel we bali kutoba nkulaba. Kansubire nawe oli bulungi. Inshallah bizi rahmanu kama atuwa amanyi tukole atuwangaze. Tomanya one time tujja ku meetinga. Netugamba bannange timu Emmanuel netukolako ka birthday. Okay, naye nze ngamba abawala abo
bayinza okugamba nti babala omusajja ate ng'omusajja naye ababala ate kugamba ebintu ebyo biri awo bibuzaabuza. Naye nze kye ŋŋamba nti banaye abawala bato, banaye abawala bato, banaye musooke mulabe ensi eno, yimirira makati olabe maaso ne mabega, daladala olabe ensi eno ekoma wa, nga tonaba kukola ekintu sooka weebuuze gwe wekka kintu ekyo kye ŋŋenda kukola kijja kunyamba oba ki? Kati abawala abo ndooza abawala abo tebaakula n'empisa, balimu oba olubbilubbi bwenti bakaŋŋambe bwenti, ate tebamanyi nti omusajja kye baagala omubba, omusajja oyo akola emirimu ki? Emirimu ki gy'akola? Ye ssente ezo azifuna atya? Mukama Katonda subhanallah. Naona abawala abo naye Katonda omukulu ye advisor w'ono Jamila. Ndowooza Jamila osanga ye yajja okufumba, Katonda omukulu n'agamba tukole webuti tukole webuti tubbe, yamuwa advice olwakuba alabye baleese ataani ate Jamila. Ne bana abaana, abaana abawala mwebereremu, nammwe abasajja bannaye mwebereremu. Temukwana omukazi ne housing, no. Empisa ne wakati bamba gambe nti bannaye nze binsobedde soya leero bikwasiza Mukama Katonda yamanyi. Hi Mr. Emma, je baleko ssebo obulamu bugamba ki? Kansuubire nti oli bulungi. Webale bikwasaganya. Bannaye omulamu gwa leero. Bawala bannange. Muyige okukola bannange, nze munkwasizza n'ennaku. Obulamu yena muli basiru. Omusajja we kangamenti taata wamwe. Ku myaka gyammwe temusobola kuvaamu mmwe abawala ababiri ne mugamba katugende tunoonye eky'okukola. Obula muli awo mweseruwaziza mmwe muli ku by'okubba bubbi. Katube mubeerawo nti omusajja oyo ng'alina obulwadde n'abakwasaamu ababiri. Naye oba muli kabira ki? Nze mbasaasiddeko n'okuba. Mujje eno Saudi tukole. Oba mwagala ennyumba engeeyo musobola kugyezimbira nga mmwe. Oba mwagala amataka musobola kwegulira ne bibeera byammwe. Si bya kusuubira mu kubba. Kati mutandike saawa zino okubba. Bwe munaatuukira mu myaka 30 n'ekintu. Munaaba mutuuseewa. Ye obulamu bwammwe mubuteseewa. Ye kambuuze. Oyo fulanka waana leero. Bwe muba mugenda mu nsonga zammwe ez'obufumbo. Mwe protectinga oba jasi mugenda live. Kati ekyo tukiteeka awo. Webeera wekityo nga musajja kituufu alina ebintu bye naye nga wabeera ng'alina obulwadde. Obulamba saasidi. Mutya lubuto temutya bulwadde. Obulama bawala mmwe mukwasizza ennaku. Mujje tukole temulowooza nti afe abakola tuli basiru. Kati mbasaasidde. Ema abawala beekyekinge. Ndowooza baliko ekikyamu. Beekyekinge. Kale embuto z'oyo maama yabazaala zamumenyera bwereere. Kale laba mbu nabo baabateeka mu baby show. Mbu baby girl. Mbu kulika. Bamaama tulabye. Kale emisege ng'egyo mbu ginoonya byakubba. Mujje tukole bawala bannange, ndaba mukyali bato. Mujje tukole, esente ziri eno. Newe munadda mu byakubba bagenda kubba mwe. Emma, enteesa yange enteesa bw'abakyala beekeberekebere. Tebali bonna bajje bakolenga ffe. Emyaka 3, emyaka 2, webeera ng'olina ekigendererwa. Ennyumba osobola kugizimba.
nebya agamba nti babbe tebajja kusobola bajja kumaliriza nga tewali kye bafunye wadde n'ekimu. Ate omukwano gwabwe gwe balina gufiiraawo bajja kumaliriza ng'omusajja tebamubbye. Wabula bankwasiza n'ennaku oli ali ku ndiri bali kubuuza bya bugaga. Wabula muli basiru. Mulongo gyebaleko osiibyotya bampita nabbusa Samale. Franka talina musango, omwana omuwala yalina omusango kuba mukulu ku mulenzi. Onoyo omukazi akyuse mu njogera, tewali muntu akeera ku makya n'asaba Katonda obwavu. Mbubavu akyuse mu njogera, tewali muntu akyagala. Lwakuba tanenya mwana we, n'omwana we yasinga okuba n'omusango. Kyalowooza nti ffe abakazi buli akukwana omwebakako, buli akukwana omwebakako. N'ekirala, olina pulogulaamu eri gye wakola, ono gwe baakwanira omukazi ate eyamupangira omukazi n'amupangira mukazi we n'amufunisa n'olubuto mu nnyumba y'omusajja n'amuzaalamu omwana. Oyo olubuto olwali lwakyawa omusajja. Oyo omusajja tasonyiwa omukazi, tasonyiwa musajja, tasonyiwa mukazi. Oba omukazi abonaabona n'omwana waabonebone. Nze mbayembawo obutwa bonna ne bafa. Kasasiro saagala abantu bwe batebeetaaga kufa. Naye webalenye tuweereza ne bakikubeera mbatumidde. Emma webale kutuweereza. Nabadde wakuteesa kwogwa omulamu ogwabaddeko. Mu butuufu oyo omukyala Brenda yareactinze nnyo naye nga gowa kireese. Bulijjo abantu obalaga obujulizi naye omukyala yakanyeza kubuuza obujulizi buluwa nga tolina bujulizi bw'omuwa, so ng'ate oba oli awo ye abadde takiyinaako idea. Abaana beeyonoona bulijjo naye wabadde olina okumulagako obujulizi nti olaba ABCD mutabani wali ku muwala wa gundi amukola bino webiti naye nga mwennyini alabako, naye mazima tewamuwadde chance kubanga alaba. Tekyamutusiza bulungi naye nga nsuubira mwabimaliriza bulungi. Mulage obujulizi baleke omukwano gwawe guvudde wala guleme kufa we guti. Emikwano tegikoleka naye abaana bo bwe bati, abaana bo batusatulula buli lunaku. Abaana batusuula mu bibamba byotasobola na kumanya kubanga ffe abakyala munnange tuliwo okunoonya ssente. Abaami batusuulira abaana kati togenda kubeera ku baana bokka pakapaka ate nga bobeerawo obba kusaba ekyokulya ate nga tolina gy'oba ogenda kijja. Nkiraba mukwano. Yeye ndowooza yange. N'ekirala waliwo omwami oyo omwami Hasani gwe baali basibye olubuto bambi musajja watu naye namukwatibwako ku nnaku nanyolwako wamu naye kuba abantu abalina omukwano bwe guto tegusangeka newankubadde nga tasobola kwatula naye bambi tebaali mukoze bwe batyo baamukola bubi baamwonoonera atasobola kuddamu kulowooza ku kya mukazi ssaawa eno ate nga era still yagezaako okwagala ne bamusuula mu bibi okiraba ne bamu teekamu embeera embi. Kibola abambi abantu abeesigwa bwe batyo boonooneka emitima ne bamenyeka emitima mu mbeera etali nnungi. Naye waabeera ng'ayagala omukyala ow'okuwasa, nze nina sisita wange ate musiraamu, basobola okukwatagana ne babeerako ne we batuuka kuba sisita wange ye mukyala mukakamu. Ebyo Emma. Mwanange Emma kulika yo mwako mukadde mukama yebale guba yisamu naffe twaguyita mweno ng'amanya enreke nga bulijjo nsinzira eno mu ggwanga erya kata anaye life style olese Katarina ne Fulanka naye omukyalo oli yeekamwabiriza bwekangabiriza ekituufu akimanyi era yaleetawo mutabanyi waawo Frank omulekawo it was a mission. Ye akimanyi kyonna, yalaba nti omukyala ono mukwano gwe mugagga n'ayagala abaana baagalane era akimanyi naye yeekangabiza bwekangabiriza mwana wange muto mwana asimaya biki naye nga kaka yaayi kamukwana kampolota ebigambo lwakuba abaana abawala nabo bamanyi omusika wesisikukutu n'abeera ng'amaze okukwata ebigambo byo kubanga yali tatera nnyo okubeera n'abalenzi ngeri yakulya mu single school ate yo yalina single mother okiraba abeerawo mu nnyumba ronire kati kano kayaayi kamuteekamu ebigambo kiwaadi kiri ekyokukyalo nekaezikanga kamwebaeka naye ngaekituufu kyennyini
omukyalo oli akimanyi, mama Frank akimanyi, era yaleeta omwana oyo mbaka talina ng'era ayagala baagalane, era yakimanyi lwakuba yeekangabiriza. Bannange Emma neeyanziza neeyanzeege okumaliriza ebintu bya Rita. Kakati Rita n'abasajja ba ababiri, abakyalo obalabye, abawala obalabye, kyenna kugambako last time nti abantu abaagala kubabuuliriza their life history. Kati ng'oyo Rita atandika muyambe, omwana talina kyali amuyambe, ate omusajja amuzimbira amaka n'agamuteekamu. Kyokka ye n'asalawo kufuna omusajja atalina nga bwali, just kufumba omutwe kubanga oli ayagala kumufera. Ezo empisa I can't even understand. Abawala byennaku zino baba baddeki bannange n'obuyaayi. Naye kati raba n'amuwa olukumi alwaniriza, omusajja amusabanga emitwalo asatu, kalireeta abiri, kalireeta ezi, nga talina n'ogaana eyanziza ssebo oba kiki, ng'amutwalira ddala ng'akantu akatagasa. Omwami bambi ajjawo akooye n'atafuna w'asobola kuwumulira ng'omukyala muyimirira ku mutwe kubanga ayagala ono omusajja omulala oyo muyaaye we. Ebyo byebiki ku nsi kuno? Bannange abawala kakati tubakolere ki emu? Okola omusomo gw'okuyigiriza I really appreciated your program kubanga abantu bayitiridde baagala yamba yamba yamba, naye buli kintu kyona omuntu kyakola ku nsi kuno alina kwetowaza. Mukama wo singa akuyita n'omuddamu nga bw'omuzzeemu takugoba ku mulimu, osobola gukola n'omala wadde emyezi mukaaga, omwami wo n'omuyimirira ku mutwe kubanga olubuto terukwagala. Ii, olubuto bulwa tutaagala omuntu terukugamba nti muvumi. Omusajja bana tiyamulabamu kaabuntu. Omwami bannange, omukyala yacunya omwami ne maama we ne baganti bamwetoloola. Kati abantu beesiganye eddogo. Abantu be Uganda baagala okuloga Katonda wange, naye kuloga tukuyinza kusinga Katonda. Omuntu omulungi abeeramu akw'obuntu, omuntu omulungi taweemula, omuntu omulungi aga kino n'akikola antya. Osooka n'oyeweyinga kintu kye ngenda kukola munnange nsinga bakikoze nze. Naye omukyala maama w'omuwala naye muyaaye, omuwala muyaaye, akasajja kabalina mu nnyumba. My good Lord, munnange nze nkwebaziza nnyo kutulaga Rita ng'ali ku kisenge. Ekyo kimugwanidde. Abawala baagala kuyiga empisa bannange. Mukama akuume. Have a nice blessed day. Grace London. Emma gye baleka obulamu bulungi kuliko omwaka. Ana Emma happy birthday. Aye nakula ne kakuba munaye tuli busy ennaku zino. N'ekirala wagamba oli muganda oli mudinka. Simanya wagamba ki wa makyalo, oli mwana wa makyalo, muganda wa makyalo. Nga tetukulaba na maka mu kyenyi Emma. N'ekirala Emma kanzire ku mulamwa, abawala abo babbi. Muzeyi baagala kumubba, naye muzeyi ngeegi ayina abaana, lwaki bo baagala okubba omusajja oyo? Tetuganye emoyinza okuyamba omuntu n'omubeererawo n'omujjanjaba biki biki, naye tetegeeza nti omu olina kumubba. Yalina okuwa ng'asiimye, naye tetomulinamu mwana oba omubbira ki? Mulinda asiime akuwe, so totwala bitali bibyo byatannakuwa. Abawala abo babbi ate nabo bennyini osanisa okweryamu enkwe. Baana abawala mukole, muve mukutunuulira ebyapa by'abasajja. Mbooko mwaga kikuula tokyagala leo kyagala ko kyettaka, naye oli ogenda okufa bakuziike mukano wakati n'ennyo. Habari Emmanuel, asante kwa kazi unazozifanya, ni vizuri pia tunafurahi, na asante kwa kuwa Mungu amekulinda kwa mwaka wa 2022 mpaka sasa kwa mwaka wa 2021. Emmanuel, mimi nataka nikuulize swali kuhusu mapenzi
ya flank na huyo musika ama binti. Kwani sielewi vizuri lugha ya Kiganda. Nilipasha kuambia kwa lugha ya Kiganda, lakini kwa mkongomani naongea Swahili. Mama yake ya Frank ni rafiki yake ya mama yake yule binti. Nabo wenyewe kazi zao ni kuwabeba wanaume za watu. Sasa na watoto wao wameamua kujipenda. Kwa kuwaza kwangu mimi, huyo kiana hana makosa. Alakini kushambulia kwa huyo kiana inawezi ikawa ni mpango yake yeye na mama yake. Kwani cha kwanza, mama yake ya Frank anaelewa yote ambayo huyo mama anatumia. Alakini kwa kuangalia, huyo mama awe makini asiachane na huyo rafiki, kwani watoto wamependana. Kama yeye ni tajiri, abainue kwa hizo pesa ambazo anapatia wanaume. Wanasema ambacho utapanda ndiche utavuna. Alakini Emma, asante sana kwa kazi unazozifanya. Usipoelewa niandikie. Kama hauelewe nitakueleza, nitageuza kwa lugha ya Kinyabwisha. Na kutakia kazi njema mwaka 2021. Bye bye. Usiku mwema.